amaloboozi agagezaako okututemaatemamu, amaloboozi agagezaako okuleetawo entalo wakati waffe, maloboozi ga bulabe. Abantu balina okugategeera. Ensonga lwaki ngambye nti kijja kuba kikulu era njagala ne kukiwa bannange. Ffenna tujje twogerere wamu nga tuli wamu tutudde wamu, tuleme kutuula mu bufo eyo gye mutamanyi bye tuteesa. Tujje wano tutegeeze eggwanga oba waliwo ekituganye kati okutambula. Ekiganye kiki? Kubanga ze sirabawo n'ekiganye n'ekimu. Nabagambye nti si bukulembeze kubanga waliwo ayagala kubeera mu bukulembeze, sirwaniriranga bukulembeze. N'olutalo luliwo si lutalo lwa bukulembeze, lutalo lwa kufuna nsi. Era abakitegeera nti lutalo lwa kunoonya mukulembeze nabo baba bakyamu tebakitegeera. Lutalo lwa kununula nsi. Kati abamu omanyi Abaganda baalugera nti atamukutte. Abamu balowooza nti okukulembera olutabaalo nti kyangu. Nabo bagezeeko balabe ebbeeraga bweri. Kati waliwo omwami agambye nti ndowooza abadde Makolo Kavuma oba omulala agambye nti abantu abalumba Besigye ne batalumba ekizibu gye kiri. Ekyo nange kindeetera okunyolwa kw'amaanyi nti abantu ensi efa. Wano omwaka oguwedde ekyokulabirako Abamerika baakwata omusajja eyaleeta wano enguzi n'agiwa Mwami Museveni. Obujulizi bwe buli nti Mwami Museveni yalya nguzi. Eyamuwa enguzi ali mu kkomera n'ekyamusibisa weekiri byonna birambulukufu nguzi. Omuntu akkirizibwa atya kubeera ng'atudde ng'omukulembeze avaako ebitiibwa byonna bamuyita Fountain of Honor ng'aliko omusango gwa nguzi? Teri agoogerako mu palamenti basirifu. Eno abagamba nti balwanyisa enkyukakyuka abasirifu teri ayogera titulwanyisa obubbi buno. Nedda kizibu Besigye. Besigye myaka 2 mwegityo gyemaze mu lutalo tewali sente ya muwi wa musolo gyengisanga. Sente zaffe zonna abazirya abaleesewo obuzibu be mutayogerako olwaleero. Abakutte enzire bagyonoona yonna. Naye kati abamu kyenva ngamba nti tulina okwetegereza era oli mutuufu ndowooza Mwami Makolo nti amaloboozi si gonna naye amaloboozi mangi agali muffe agoogerera muffe maloboozi ga babbi abo abaagala ensi ereme kutunuulira ekizibu gye kiri tusigale nga tuli eno mu kwekubaakuba basigale nga bayinaayina ensi nga bagimalawo. So bassebo ne banyabo amaloboozi gonna agaleetawo obulabe n'okwekubaakuba eno gye tuli tugalwanyisize wamu. Era nze njagala mutegeere abo bonna abalowooza nti bawagizi bange saagala obenga ovuma abalala abatalina endowooza ng'eyaffe. Bw'ovuma manya nti toli sikutwala nga muwagizi wange. Baleke tekitegeeza nti aboogera ebikyamu tetubawakanya. Bawakanye naye tolina kuvuma, tolina kusuula amayinja. Nedda banyonnyole nti ekyo kyoyogerako kifu era ensonga lwaki kifu yeeno. Naye tuleme kubanga tuleetawo entalo ezitaliiwo, tuleme kuleetawo okwerumaaluma nga omulabe yafadde ali wansi tulemeddwa kumulinnyako ne tweddiza ensi yaffe. Ate bwe tutamulwanyise mangu ne yeewalula n'atuuka kufuna amafuta gano gayita agage nga tukyali mu mboozi wano n'afuna sente z'amafuta mumanye nti tuwedde. N'olwekyo kino kyamangu mwaka guno tulina okwekolamu omulimu tulabe nti ekintu kino tukyabya. Abanaabaawo abanaafa tufe, abanaalamba balame, ensi yaffe etereere. Nze wendi timweteefuteefu okulwana mu ngeri yonna. Nabagambye nti obukulembeze nze sirwaniriranga kifo. Bwe wabaawo ayagala ekifo ky'okubanga yakulembedde olutabaalo nja kumusimba emabega tulwane. Nabagambye ne wookutuwaaka sinze nagikulembera. Onalebo Mpuuga yagikulembera. Naye nga akulembera lutabaalo
abali mu birala emboozi endala lutabaalo lwakukyusa nsi People's Government, inamu Nangoze, inamu Vaisio, Kwago, owandike ebbaluwa ngo basaba bibiina gye bava. Kwangi? Nangoze wa DP. Naye kumuwa ekifo kye wali badde owandiikira DP mukuwe. Nze siwandiikira bibiina, nze mpita abantu abaagala kujja tukole ffenna. Si. Kati bo bwe babanga ebibiina byabwe enkola yaabwe baagaza baluwa kuzifuna eyo gye bali ebyo bibiina byabwe. Ne bweba FDC siwandiikiranga ba FDC ne bweba ki ffenna nagambye nti obuyinza bwe twogerako mu People's Government twabujja mu kalulu 2016 era abantu abo obuwagizi obwo bwava mu bibiina byonna n'olwekyo kiba kituufu ava mu kibiina kyonna okujja ne tukolera awamu. Naye nga bwe nakugambye era oza kuwumbawumba nakusiibulako. Edakiika z'osigaza bizuka njala kwebaza atali kandi okutakiza Besigye ku lwa bannange tukola programu mu CBS z'ebyobufuzi njala kwebaza okwatiso tuwayo obudde n'ogyonyonyola abantu bali baagala okumanya People's Government n'ebyalo bino ebyobufuzi bitambula sigadde kiri kimu kyokka ndowooza kyekya obona okuma okwesimbawo ekyobuza si kyakakati onakoma okwesimbawo anti nakutegeezezza nobaako nakutegeezezza nti nze bwewabaawo ali mu lutalo siina kulubeeramu nti nze nkulembedde naye ng'ali muki nga lutandika ddi kati leero kubanga era waliwo nsonyiwa waliwo abaagala tubuuse amaaso kati tutunuulire 21 naye ng'ekizibu kiriwo ddi leero. Lwaki amaaso tugatwala eri ng'ekizibu kiri wano? Ayagala kukulembera ajja akulembere leero lutabaalo lugende mu maaso tutereeze ensi buyinza bukomewo mu bantu era ayagala kukulembera amanye nti akulembera ffe ng'omukozi waffe si mukama waffe. Ebyokuba n'abakama baffe ebyo bikoma betuteekawo ng'abakulembeze balina kukola bye twagala. Nze lwe lutalo lwendwana nakugambye nti kuva mu buto sirwaniriranga kifo. So basebo ne banyabo nga tuwumbawumba mwami Museveni atudde mu ntebe gye yawamba mu bumenyi bwa ssemateeka. Obukulembeze bwe mu bumenyi bwa ssemateeka obwo tetubukiririzaamu era ffe tujja kukola kyonna ekisoboka okulaba nti tubulwanyisa mu ngeri yonna buveewo kuva lwe yawamba. Era ebigenda mu maaso byonna eneetegeka nazibabuulidde abali eyo mwenna betuzze tutegeka tutambula nabo mubeere bulindaala mubeere nga mwetegese mubeere ku warm up mwaka gwa bikolwa ebitujja mu mbeera eno. Ekyokubiri nagambye tulina okuteekawo embeera yonna etutabaganya abaagala enkyukakyuka. Tutegeere enkyukakyuka ki gye twagala, tutegeere tugifuna tutya ffenna awamu era tutegeere n'enkyukakyuka bw'emala okutuuka etambuzibwa etya. Bannayuganda nammwe mwenna tubikaanyeeko ebintu bino byonna era nateesezza mu lunaku lwaleero nti tuleme kwogerera eno mu bufo fofo emabega ng'abantu tebategeera ekitugaanye okubeera awamu n'okutambula. Nabagambye nti nze ku lwange ne ku lwabo bonna bali mu gavumenti y'abantu teri kitugaana kukwatagana n'abalala bonna era tuli beeteefuteefu kukwatagana n'abantu bonna
okulaba nti tugenda mu maaso era tetulwanirirangako kuba nti waliwo ekifo kitulwanirira n'olwekyo nteesezza nti wabeewo enkola etuleeta mu maaso gammwe ffenna twogeraganye nga muwuliriza wabeewo debate mu bakulembeze b'enkyukakyuka nga bwe tubeera ne national debate twafuna national debate nga tugenda mu kalulu kulaba ensi tugitwala tutya kati tufune debate mu baagala enkyukakyuka eyaffe abantu bategeere ekituganye kwegatta n'okumaliriza ensonga eno kiki tukijje mu ddiiro nga ebintu tebinagenda wala eggwanga lirifuna ebizibu ebirala nabagambye nti gwe tulwana naye yagwamu dda ali wansi era ketugenda mu maaso nga twerwisa okukimaliriza kijja kutuleetera obuzibu n'olwekyo tukiggale era kyangu nnyo okukiggala era ffe tuli beeteefuteefu okukiggala n'olwekyo bannange bonna mbakoowoola byonna gye bali bwe tubanga tulemeddwa okwetereeza eno emabega tujje mu maaso g'abantu nabo bategeere ekituganye okutambula ffenna awamu ne tumalawo ekizibu ekibaluma embeera empitirivu obubi ennyo ebaliko kiki kubanga bwe tutakola ekyo tubeera balabe gye bali Ambuliza njagala kwebaza tayari kano kutakiza Besigye abadde ne Orlando mulaba to ate ne Jeno Yesu Kristo ne yabadde kumpi nnyo wano amwamula mu kino ne kiri njagala bebaza mbadebuliza bulungi bisinzidde okuwuliza tugende mu mawulire ne Dan mwebale nnyo Ssaabasajja Kabaka wangaale Ambuliza tweyanze tudajja kula musinkana na kulencha bali na ndabikamba apumenta akalulu ne katabeerawo oba oli awo n'enkyukakyuka neetebeerawo kati awo ekitegeeza n'ebifo ebyetubaddemu nga twogereramu nabyo bijja kutufa so tulina ekizibu mu lutalo kubanga waliwo abaagala ebifo era ababirimu olwedde n'ababirimu n'ababyagala kati nabyo nga biyamba ekituufu nabyo bikola ki biyamba kubanga oli bwabeera mu palamenti eba platform gyasobola okwogererako kati nayo eyamba mu lutalo kati so 2016 bwe twateekawo nti tulwanyise akalulu kaleme kubeerawo ffe kennyini baali balina endowooza eyo ne tufuna obutaka ng'abamu bagamba kirungi akalulu kakole ki kabeerewo newakubadde tumanyi nti si kabwenkanya naye kirungi kabeerewo era amaloboozi agamu nga bwe nkugambye nga gaali gava mu batabula nga bulijjo ne gagamba nti ffe puroguramu gye tutambuza ya buteetaba mu kalulu naye si kukalwanyisa nti ffe twagala boycott y'akalulu ffe tetuwagiranga boycott era boycott tekola wabula twali twagala akalulu kennyini tekabeerawo so eyo yali nsonga emu nti twalemererwa okukaanya mu ffe naye ekyo nze tekyandinkomezaawo kubanga era bannange bwe twalemererwa okukaanya ne bagamba kale mwe mugende mu maaso sijja kgenda nammwe nze kansigale nga ndwana eno gye nzikiririzaamu naye ekyokubiri ne tujja tusanga nti waaliwo olukwe olwali nga baluka olukwe olw'okukomyawo movement nga bwe yali nti abantu Museveni era nga yali agambye abamu abakulembeze nti ensonga lwaki tetujja kwogera ku nnongoosereza nti tugende mu kalulu nga bwe kali bwe tukavaamu bakole gavumenti eyawamu eryoke yebeekola ennongoosereza ng'abantu bonna bali mu gavumenti so yali ayagala akole government of national unity ng'amaze okulonda naye nga yagikulembera of course nga ataddewo akalulu akawangudde nga bw'ayagala oluvannyuma asuubiza bano bonna abaleete mu gavumenti yeyawamu esobole kubanga yeyogera ku nnongoosereza ekitegeeza yali ayagala kutuzzaayo 86 kati mu mbeera eyo ne tugamba nti ekyo sijja kukikiriza
bannange abamu nabo ne bantuukirira ne bagamba nti ebintu bino nga bwe bitegesebwa ebiti jangu tuddemu tuteekewo embeera endala kwe kukomawo. So njagala kati otegeere people's government gyeva okusooka byafaayo bitegedde 2016 tugiyingira waliwo abantu bangi ejjukira twalina TDA era TDA ku nkomerero twasigala abantu babiri nze ne Amama Mbabazi abalala baali beesimbyeyo nga babivuddeko. Amama Mbabazi namubuuza ekintu kimu kyokka nti Museveni mu kalulu kano tunamugjawo tutya nga ngamba nti nze mbadde eri manyi ngeri ki gye babba akalulu era tujja kuteekawo amakubo ag'okulaba okuziyiza okubba akalulu ako tebajja kubeera. Nemugamba nti omanyi amakubo ago g'oyogerako g'obadde olaba ng'oli eri gabadde gakola ku nze n'olwekyo eri osobola kubanga omanyi gye bubbibwamu nange eno mmanyi ngeri ki gye banziba. Njagala ontegeeze nange ntegeere kyogenda okukyusa eri ekibadde kikolebwa ku nze ekinaleetera akalulu kano okulangirirwa nga gw'owangudde. N'atanziramu n'agamba nti ebyo si byakwogerwa kati tujja kubyogera nga mumaze okunnonda nga kandidati wa TDA kubanga kati tukyali ate tunakulonda tutya nga tetulina bukakafu kubanga nze era nga mbategeeza aba TDA nze ndaba nti akalulu tulina kalwaniramu nti akalulu erina kuba continuation y'olutalo lwe tubaddeko kuviira ddala 2011 kubanga akalulu kulwako tebajja kutuwa buyinza. Mbabazi temwemulungu wangi nti Mbabazi temwemulungu n'olwekyo netulemererwa okukaanya. So tewaliwo okukaanya ku candidate lwa nsonga eyo ti candidate baali babiri omu ng'alowooza tyakalulu kanaatuwa buyinza nze nga ndowooza tyakalulu kulwako tekakola ki tekajja kutuwa buyinza. Buyinza obwatuwambibwako bamukwata mundu lwe lutalo lwe tuliko era tugenda 2016 nabagamba nti akalulu kano tujja kukawangula only by defiance. Defiance kitegeeza kulwana naye nga tetukozesa mundu naye nga tetuyingira ekalulu nti kubanga abantu basudde obupapula mu box bajja kulangirira nti tuwangudde. Ekyo nga nkiraba nti tekiriiyo naye nti tujja kukalwaniramu twetegeke tukalwaniremu era kwe kutegeeza tuteekewo power 10 abantu 10 mwetegeke 10 ne tuzimba tugezako okuzimba power 10 ngeri ki tufune enneetegeke emala ey'okulwanira mu kalulu ako okulaba nti obuyinza tubujjayo. So akalulu ne tukayingira nze njagala kutegeeza emmedi akalulu 2016 kusinziira ku byenkubulidde ke kalulu akasooka nga sikeetegekedde yadde n'akamu nga siina kintu kyonna sitegese ssente sitegese ekintu kyonna nayingira buyingizi mu lutalo naye anti nkutegeezezza ekyakireetawo bano kansolosi bambi n'abalala bonna bajja ne bagamba nti olukwe luno ng'engeri gye tutege yingira tulabe nenyingira jjukira abamu balowooza nti njagala nnyo okubeera candidate 2005 nali South Africa saali na kuno nali South Africa delegation zaaveero za mirundi ebiri okujja okulaba nti nkomawo era nenkomawo nga mmanyi nebyengenda okusanga nave South Africa nga amanyi tibagenda kunsiba gwa buyeekera nave South Africa nga amanyi tibagenda kunsiba ogwa rape nave South Africa nga amanyi tibagenda kunsiba terrorism byonna nabitegeera kubanga ne Mwai Museveni yawandiikira parliament yawandiikira cabinet ye ebbaluwa gye yawandiikira cabinet yagiwandiika nga leero enkya n'ensanga e South Africa
kubanga era ndowooza baasala olukwe bampeereza ebbaluwa eyo esobole okuntiisa nemererwa okujja. So abamu abagamba alemedde ku 25 nali siri kuno bankima bukimi e South Africa. So anti bino byekutegeeza nti 25 saaliwa naliwa bweru bankimayo bukimi. 2016 kyekutegeeza nali seesimbawo. So kati katambule 2016 mbadde nkutegeeza nti akalulu ako newankubadde nali seetegese n'akamu. Nasanyuka nnyo okulaba nti entalo ez'emabega ze twayitamu okuzukusa abantu n'okubategeeza nti zaali zaakola omulimu ogwetaagisa. Kubanga 2016 ke kalulu akasoose mu bululu bwonna bwe nali ndabye wano abantu nga bavaayo okutuwa ssente. Kuviira ddala mu kwewandiisa enamboole nagenda okutuuka wano e Nakivubo ng'ebisawo bya ssente bijjudde abantu ze batuwa. Gwe mulundi ogusoose ate nga tebatuwa buwi ssente bawa ssente bagamba ku luno tulwane weetuli. So abantu nematira nti kati ddala abantu kati bafuuse balwanyi bakwenunula bakununula nsi yaabwe. 2016 nagambye neetooloola Uganda yonna nga bwe gutyo gwali. Era n'okutuusa olwaleero ebimu ku bintu ebyampeebwa nkyabikuuma. Embuzi zennina nnyingi naziteeka ku faamu gye ziri zaava mu bantu. N'ente abantu bampe ente 11 kalulu 2016 11 ente bampa enkoko ezitabalika biki ssente. So n'okuva mu ebyo Mwami Museveni nga teyali naye teyeetegese endowooza kiri ekyokugamba nti n'akalulu tetujja kubaamu n'akola luli olukwe ne yeebaka n'amanya nti ebintu biteredde. Kati bwe twafubutukayo ne tuyingira ekimuyiza bubi nga pulogulaamu ze zonna naye zaali tezikwatagana ne kyeyasanga. Kati akalulu ne tukayingira ne balowooza nti era bajja kukabba ne bateekawo entegeka z'amangu ez'okubba akalulu ebiyumba ebyo bye bateekawo ekololo na kinaki. Naye ne tuyingira akalulu ne tukayitamu era nenfuna results ezimatiza kyakalulu twakawangula. Kye baali tebasuubira balumba headquarter yaffe e Najjanankumbi nga balowooza bajja kukwata ebintu byaffe ebyo byonna. Batwala zi kompyuta biki ne banoonya DR forms zaffe ne zibabula. Waliwo obutonotono obwali awo bwe baali bakaleeta bwe baatwala. Naye ebintu byaffe byonna n'olwaleero tubiina ebiraga ti Mwami Museveni twamuwangula nga tewali kibuuza. Jjukira twava mu kalula nga balumbye Najjanankumbi 13 akalulu kakubibwa 18 ndowooza ogwokubiri 19 kwe kutulumba babaka kuba 18 oba 16 olwo enkeera ne batulumba. Kuva olwo nembanga ndi muwambe nga ne results tezinalangirirwa. Jjukira balooya bange bano bagenda mu kooti ne bawaaba omusango ogw'okubanga candidate bamuwambe. Era omusango ogwo tegwasalibwawo, tebaawa judgment kutuusa mu November nga tumaze okwekubira enduulu mu ba chief justice mu ba principal judge balooya babawandiikidde omusango gwe twawaaba ogw'okusiba omuntu awatali musango gw'abaaki. Ku nkomerero ne bawa ensalawo y'omusango ogwo mu November ng'ekakasa nti kuva nga 19 ogwokubiri okutuusa mu gwokutaano nali mu buwambe mu bumenyi bw'amateeka. Waliwo judgment ya kooti etali contested. So baddira candidate ne bamuwamba nga balooya tebasobola kuntuukako. Era abagezaako babakwatira luteete nga tebanaba kutuuka ewange nga n'abamawulire bonna weebali. So jjukira nti akalulu tekaggwa
okujjako nga abeesimbyewo bakkiriza nti ekivuddemu kyekyo. Abeesimbyewo banga tebanakkiriza akalulu kabanga tekanagwa. Era constitution etuwa ennaku 10 okukkiriza oba obutakkiriza. Nze ennaku 10 ezo nali ndi mu buwambe. So bw'owamba candidate n'omulemesa okukkiriza oba obutakkiriza kitegeeza nti akalulu process eyo yonna ogiye tekyatambulira ku ssemateeka. So akalulu 2016 tekakomeekerezebwa nga ssemateeka bw'akola ki bw'alagira. Kubanga candidate yali muwambe nga tasobola kukakasa nti bino mbikkiriza oba sibikkiriza. Era nga kikakasibwa kooti nti yali mu buwambe. Kati olw'embeera eyo eyateekebwawo ne tusalawo okulangirira ebyava mu kalulu kubanga twabirina. Tugamba bannange bano bye balangirira si bituufu, kalulu twakawangudde. Era nze pulezidenti omulonde neerangirira butereevu. Era ekyo kugoberera ekyo kwe kunkwata ne bantwala e Karamoja banteekeko ogw'okulya mu nsolo, banziyeyo bandeeta eruzira, banteekeko omusango gwe gumu, ngende mu kooti ntegeeze kooti nti kituufu neerangirira. Era mutandike tuulire omusango mbalage obujulizi nga nze bwe nawangula. N'olwaleero tebakkirizanga kooti ewulire omusango gwe baawa ababo bennyini. Kati myaka emeka? 3. Tebakkirizanga tubalage ti mwami Museveni twamuwangula kubanga bakimanyi nti tulina obujulizi obwo. Essaawa yonna kubanga mpulira abantu bambuuza biriwa byogamba tiwajjamu, mbirina butereevu. Era yensonga lwaki ndi mu kooti nsaba kooti munzikirize mbibawa kubanga ndyanjulize mu luguudo kinyambe ki njagala gye biina amakulu. So obadde obuuza people's government yavaawa. Bw'omala okuwamba eddoboozi ly'abantu, so kitegeeza mwami Museveni yawamba eddoboozi ly'Abannayuganda nti teriwulikike, ne yeeteekako nga pulezidenti ne bamulayiza naye ng'amenye ssemateeka. Kati bwe kiba bwe kityo naffe ne tugamba nti abantu abaatuwa akalulu ne tuwangula bano newankubadde bawambye ne beerangirira ne beerayiza ne bayingira mu State House, tetujja kubakkiriza, tetubassaamu ekitiibwa, tetubarecognizinga. N'olwekyo naffe bali be banyazzeeko eddoboozi lyabwe tujja kuteekawo gavumenti yaabo ab'eddoboozi lyabwe lyanyagibwa gye tuyita people's government. N'olwekyo people's government, gavumenti yaabo ab'eddoboozi lyabwe linyagibwa abo abalina emmundu ekola ki lindako. So gavumenti eyo twagirangirira 2016. Naye ekibuuzo ky'obadde obuuza ate lwaki tutongoza kati 2019 ekyo lumu kyabuuza nsonga 2. Okusooka nga bwe nkugambye gavumenti eyo yalangirirwa nze nga ndi ne mu kkomera, nali nkyali mu kkomera kuteekawo baminisita abaki beekolamu omulimu eno wabweru, nze nga nkyali mu kkomera. Naye bajjanga mu kkomera ne bantegeeza. Kati bwe nfuluma ekkomera ne tutuula ne tugamba nti bintu bibiri. Ekisooka akalulu 2016 fe abalwanirira enkyukakyuka katwawulamu. Abamu ne bagenda n'embabazi, abamu ne bagenda nange. Kati ngeri gye tutandise olutalo era lwe lumu, tuteekewo enkola etuzza bumu mu gavumenti eno ey'abantu, kubanga eddoboozi ly'abantu si ddoboozi ly'abawagira Besigye bokka, ddoboozi ly'abo bonna abaagala enkyukakyuka. N'ekyo ne tugamba tuleme kutangaaza gavumenti eno, tusooke
tuddemu twekolemu omulimu ogw'okwegatta ffenna kugatta abakulembeze b'amaloboozi gali aganyagirwa tukole gavumenti eyawamu era nga the people's government era nga ekiddako ey'okulaba nti ekola bintu bibiri ekisooka kulaba nti eddoboozi eryo eryanyagibwa tulinunula first eddoboozi lyabaagala enkyukakyuka eryanyagibwa tulinunula ne likomawo so obuyinza bali abali mu gavumenti naye nga tebalina legitimacy oba mu Luganda legitimacy kubanga osobola kuba oli mutuufu mu mateeka naye nga toli mutuufu mu mazima kati mwami Museveni alina kigavumenti nga kituufu mu mateeka kubanga chief justice yakirayiza n'olwekyo mu mateeka electoral commission yalangirira chief justice n'alayiza n'olwekyo mu mateeka agamu bw'okubanga kiri ekyokuba nti balangirira ng'abamu babasibye ebyo kati kooti teyasobola kukiyingira so kati osobola okugamba nti weekiri mu mateeka naye si mu mazima it's legitimate it's legal but illegitimate mu butuufu si tekiriyo mu mateeka weekiri so fene tugamba nti tulina okuteekawo gavumenti eri legitimate eva mu ddoboozi liri eri abantu tulwanirire n'ekyamateeka nakyo kituddire so olwo gwe mulimu ogusooka ogwa people's government 2016 nimugironda naye nga bwe nkugambye tugamba tuleme kugitangaaza eri mu bantu tuleme kumaliriza nti kati yeeno nga tetugezezzaako okulaba nti nabanaffe abalala abawagira Mbabazi abaali beesimbyewo nabo kubanga waliwo ne bakandidate abalala abaali tebawagidde Mbabazi naye nga bakandidate nabo baali bagamba nti baagala enkyukakyuka tulabe nti abantu bano bonna tukaanya tutambule ffenna awamu so ne tutandika okuteekawo consultations tebanaffe ekyokubiri ekitulwisa nti olw'embeera eyo yaliwo ng'ensi yonna eraba nti mwami Museveni kino akikoze kulyanyi lyokka ensi yonna yakiraba abaali wano nga bazze kulaba akalulu ka 2016 election observers bonna bagamba nti bino si bya mazima so kuva mu ekyo abantu ab'enjawulo ne batutuukirira nga bagamba nti engeri bw'eti kati tuteekewo ekkubo erisobozesa okubaawo okukaanya ku kyava mu 2016 wabeewo dialogue ku kyava ku 2016 abantu banjawulo waliwo ebibiina by'abakyala waliwo ebibiina by'abannaddiini waliwo ebibiina by'abantu abakulu waliwo ebibiina by'abadiplomata ab'ebweru bonna ne batutuukira ne bagamba nti tuleme kuleetawo embeera oba oliawo esobola okuleetawo akavuyo katwogere ku kyava ku 2016 ngeri kye tusobola okusalawo okukaanya ku kyava ku 2016 etugamba naffe tukyagala ffe kyetusaba kimu kyokka audit tuddemu twekenenye ebyo byonna ebyakozesebwa mu kalulu 2016 tusalewo ani yawangula kubanga ebyaffe tubiina tukole audit tuleete ebyaffe mwami Museveni aleete ebibye Mbabazi aleete ebibye electoral commission eleete byayo tufune abantu abakugu abava mu nsi yonna kubanga kino kyali kikoleddwako mu mawanga amalala era waliwo obukugu obw'enjawulo mu kukola election audit obuli mu kitongole kya United Nations UNDP nga twagala ebitongole ebyo ebirina obukugu bijje bituyambeko ku bye tuyina ngeri amateeka gye baagamenya nga sikyasobola kugenda mu kooti kati tuteekewo enkola enaalamula ani yawangula audit so mu ngeri eyo bano abantu abaali bataddewo
amaanyi ag'okutambuza ekintu ekyo ne tubawo ekitiibwa tuleme ate kutambula nga bano tulinga abagamba nti bye bakola si bituufu. Tubawa ekiseera basobole okuteekawo enkola eyo. Era n'enteesaganya ne zibaawo nnyingi. Ndowooza mujjukira Sweden, gavumenti ya Sweden yajja wano era netongozebwa ffe ab'oludda lwaffe ne tugitongoza mu butongole ne tukola n'endagaano nayo ne Mwami Museveni n'akkiriza nti gavumenti ya Sweden eyingire mu nsonga eyo era n'egiyingiramu era ne tukkaanya nti tuddemu tukole audit. Twawaabawo okukaanya ekyalemererwa ekyagaana nti ekyatulwisa oba okitegedde nti twali twagala ffenna tuddemu tutegeeragane abawagira abantu ab'enjawulo. Ekyokubiri tuwe n'omukisa abaagala okututabaganya tutegeere ddala ddala ekyava mu kulonda omwo kyali ki. Era nkugambye nti waliwo okukaanya nti tukole audit. Kukaanya kwenyini tukole audit. Naye bwe twamala okukaanya ne tugamba kati tugikoze tutya, tugitambuze, tuteekewo akakiiko akanaagitambuza. Aba Mwami Museveni ne bagamba nti nga tetunagenda eyo tusooke tusinkane tutongoze okuteekawo obukiiko. Tugamba tekyetaaga kusinkana. Ate lwaki kyetaaga kusinkana? Tudde mu kwekubya ebifaananyi nga tewali kintu kyonna. Ebyo bye twagaana edda. Tuteekewo enkola etegeera ani yawangula bwe tunaabanga tutongoza ekivudde mu kunoonyereza okwo tusobola okusinkana nga kiwedde kumanya nti ono ye yawangula. Ne bagaana ekyo ne kikomawo. So twakola consultations ku people's government n'abakulembeze bonna abaaliwo n'abazze luvannyuma. Abaaliwo jjukira 2016 beebwe abaawagira nga bwe nkugambye abaawagira Mwami Mbabazi n'abalala abataamuwagira nga Mwami Bwanika natuula naye ebbanga ddene kumutegeeza people's government kyekitegeeza ne gye tulaga n'olutalo lwe tuliko kubanga naye yali yeesimbyewo. So abantu bonna twatuula nabo bonna twakiriziganya nabo nti kyetaagisa. Naye kugamba nti mujje kati tukole bwe tuti buli omu nga ebigere bidda mabega. Kutuusa bwe twalaba ng'ekiseera kigenda tewali neetegeka emala mu ggwanga ey'okutambuza olutalo. Kati nga bwe nkugambye nti enneetegeka endala zonna zaali zaggwa. Eno twamala dda abantu okubazukusa, abantu bazukuka, abantu bazukufu, abantu bategeevu, bamanyi ekyokukola, bamanyi obulumi bwe balimu. Ekyokubiri ekyali kyetulaba ekyaleetera obunafu akalulu 2016 kutatuukiriza kyekaali kaagala kyetwali tukasuubiramu enneetegeka eya organization nga yali ekyali nnafu. Power 10 twagezaako okugizimba naye kaseera kaali katono teyakwata mu bitundu byonna ng'obukulembeze gye buli wamu ng'abantu basobola okusituka ne bagamba nti kino kimala. Kati kuva 2016 na bino byonna nga bigenda mu maaso okukubaganya ebirowoozo ne banaffe ebya audit nga tubyogerako, ffe twali wansi nga tukola omulimu ogw'ekitalo ogw'okulaba nti enneetegeka mu bantu ebeeramu. Era Mwami Medi njagala nkutegeeze nti we twogerera olwaleero enneetegeka mu ggwanga weeri ku bantu baffe. Egamba nti enkya bwe bagamba nti kino kimala basobola okugamba nti kimala weeri kati si kiinaamu kubuusabuusa. Enneetegeka eno era nayo njagala nginyonyoleko ne people's government nti si nneetegeka ya FDC nedda. People's government etambuliranga ku kibiina nedda. Eta kubanga Besigye FDC. Besigye mu na FDC talina kifo mu bukulembeze obwa national. Tuwulira people's government. So people's government nga bwe nkugambye yava mu ddoboozi eri abannayuganda bonna abatuwagira mu kalulu 2016.
Abatuwagira mu kalulu 2016 bonna si bana FDC nedda, bana DP, bana UPC, bana batalina bibiina bonna kyenkutegeeza nti batuwagira. So yensonga lwaki era twali twagala ti people's government no mu bukulembeze bonna bubeeremu, kubanga abawagizi baabwe bonna baalimu. Naye betwatambula nabo mu kalulu kennyini natambula n'abantu ba mirundi esatu bokka, ebibiina ebitegeke, aba FDC, aba TJ Truth and Justice eya Omulodi Lukwago ne CP eya Honorable Ken. Abalala bonna ab'ebibiina baali ku mbabazi era betwali tugezaako okulaba nti tuddemu twegattire wamu. So okwegattira wamu bwe kwalwawo ate eno nga enneetegeka mu nsi ewedde ne tugamba nti tulina okuteekawo kati obukulembeze obunaatambuza omulimu. Okutabagana n'abalala kisigale nga kigenda mu maaso naye ng'emirimu gitambula. Tuleme ate kubanga tuli awo nti tutuuse mu kalulu akalala ate ng'obusobozi obukyusa embeera weebuli olwaleero. So maybe njagala otegeere nti ekiri mu ggwanga olwaleero waliwo ebintu bibiri. Ekimu waliwo abakkiriza nti Mwami Museveni mulonde, nti ali mu ofiisi mu butuufu, n'olwekyo tumulinde twetegeke tuvuganye naye. Waliwo abalina endowooza nti Mwami Museveni waali mu butuufu era asobola kutegeka akalulu ne tukeetabamu ne tumuwangula mu maaso eyo. Waliwo baffe abagamba nti Mwami Museveni taliiwo mu butuufu olwaleero, entebe gyatuddeko awambye buwambi, yamenya ssemateeka kugituulako, era ssemateeka oyo bwe yamenya akawaayiro akookusatu katuwa si buyinza bwokka wabula n'obuvunaanyizibwa okulaba nti amenye ssemateeka tumulwanyisa ne tumugjawo. Buvunaanyizibwa obuli eri mu buli Munnayuganda akkiriza nti ono omusajja mumenyi wa ssemateeka, entebe gyatuddeko tagituddeko mu butuufu. Ssemateeka ekikuteekako nti olina kugirwanyisa kulaba nti obuyinza bwa ssemateeka buddawo. So ffe ekyo kyetwetegekera kulaba nti Mwami Museveni tumwaŋŋanga leero. Batya balonda People's Government? Akalulu 2016 ke kalonda ne tukawangula. So kekateekawo People's Government. So kyenkutegeeza nti abamu era nakyo kirungi kutegeera tetusobola kutegeera bumu. Abamu balowooza nti Mwami Museveni 2016 yagiwangula mu bulungi mu butuufu kubanga Kigundu yamulangirira n'olwekyo yawangula waali mu butuufu. Ffe ekyo tetukikkirizanga era y'ensonga lwaki ndi mu kkooti kugwa kulya mu nsolo kubanga nakigaana nengamba nti ono omukyama. So ffe enneetegeka eyo gye nkutegeezezza gye tuzze tuzimba si kugireeta kwokka wabula n'okuteekawo omwaka guno ti gwabikolwa kubanga enneetegeka eyeetaagisa okwaŋŋanga bano abawambye buyinza bw'abantu weeri emala. Njagala mpulira amaloboozi agabagamba nti tetusobola kugyawo gavumenti eno, tetugisobola kubanga abantu baffe eyo gye bali beetegefu kulaba nti kino kivaawo, ate nga n'embeera yennyini wetutuukidde wano myaka 33 nga tuli mu buwambe eby'obugagga byonna bikolera batono. Ettaka balibbye n'abantu abaali beewogomye ku ttaka bali baggyeko.
nti embeera emisolo gyonna n'abadde akasigazira akasente mu nsawo emisolo gikajjayo obuweereza nga tebuli mu nsi. So tugamba nti buli lunaku lwonna olukya nga tetwekozeemu omulimu abantu baffe beeyongera okutuuka mu mbeera embi ennyo. N'olwekyo ffe abamu tukiraba nti obuyinza engeri gye buliiwo ey'okugamba nti ekintu kino tukituuse leero. Ate kyenjagala otegeere Meddy, abaagala enkyukakyuka tebakyalina baffe abali eno abavuganya n'abali eri mu NRM yennyini mwami Museveni gy'atambuza. Waliyo ekiwayi kinene kati ekigamba nti na bino naffe tetukyabikkiriza. Y'ensonga lwaki walaba ne mu palamenti kutogikwatako abantu abamu ba MP ba NRM nakinaki bonna baavaayo, abantu ababadde bawagira NRM mu ggwanga bonna bavudde bagamba nti bino tetukyabiriko. So eggwanga lyonna kati lyetegese, twagala tutambule bumu mwaka guno 2019 tulabe nti kyabika. Eddakiika ziri mukaaga ezaketa ku ssaawa 5 tuli ne President Ntarikan Dr. Kizza Besigye mu gavumenti yo eya People's Government. Ndabamu ssentebe w'ekibiina kya CP Chams, ndabamu Vice President wo owa TJ Lukwago n'ababiti Nambooze aba DP. Kino kikulu otya kuba bali n'ebibiina gye bava bali ebigendererwa byabwe ate mbala People's Government gw'obalonze kitegeeza ki mu byobufuzi kino? Era kitegeeza kye kimu singa obuwanguzi bwaffe bwasibwamu ekitiibwa abo abawambye eggwanga lino ne batulangirira ng'abawangudde. Ebibiina baavaayo balukyamuza Nambooze wangi mu bibiina gye bali babeerayo. So ekikulu kyenkusaba mwami Meddy n'abatuuliriza mwena mutegeere nti olutalo lwe tuliko si lwa kukyusa mukulembeze nti mwami Museveni avuddewo ne wayingirawo Besigye. Nedda, si lwe lutalo. Olutalo lwa kulaba nti abawambye eggwanga tubawangudde, obuyinza bukomyewo mu bantu. Ekyo kitegeeza nti mu ngeri yonna gye tunaawangulamu eggwanga lino okuddamu okutebenkera n'okutambula obulungi, tulina okukola obukulembeze obwawamu nga tumaze okuwangula abatuwambye. Tulina okukola obukulembeze obwawamu obunaaddamu ne butegeka ensi ey'obwenkanya nga bwekola ki nga bwetambula. Kubanga kati ensi yaffe etegekeddwa mu nkola etali ya bwenkanya. Bitongole bya gavumenti byonna si bitongole byaffe, bitongole byabalina obuyinza, bitongole bya mwami Museveni. Poliisi ya mwami Museveni, kooti za mwami Museveni, banka ya mwami Museveni. Twagala ebintu ebyo nga tumaze okuwangula ne bidda mu mikono gy'abantu, entegeka ebiddukanya ku buyinza bw'abantu etereezebwe. Kati mu kugitereeza ffenna tulina okukolera awamu. In fact n'abali mu NRM abaagala okutambulira awamu ne bannayuganda bonna baddembe kujja ne tutambulira awamu. Nkugambye nti n'olwaleero waliwo ekiwayi kinene ekirimu NRM ekitakyakiririza mu buwambe bwa mwami Museveni okubanga awambye ensi, abaagala bonna tutambulire wamu. So transition gye tulwanirira ye transition etutabaganya ffenna. Nakugambye nti tetunabeera mu mbeera ey'okubanga waliwo ekibiina ekifuzi n'ebibiina ebivuganya. Olwaleero nakugambye nti tukyali mu biwayi bibiri, abawambe n'abawambi. So abawambe ffenna, oba oli wa TJ, oba oli wa DP, oba tolina kibiina, oba oli wa CP, oba oli wa FDC, ffenna twetaaga okutambulira awamu. Era People's Government kyeyali egenderedde, oba tuli mu buyinza bwennyini oba tuli mu People's Government nga bwe tuli kati nga tukyalwanirira obuyinza bwennyini. Abantu bo bakitegeera ekya People's Government. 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 People's
anti ekindeese tegeeza abantu ekigenda abantu bamanye ekigenda mu maaso. Jjukira Mwami Medi nti bino byonna byenjogera byetukola tetubikola ku lwaffe, tubikola ku lwabwe abantu. Era y'ensonga lwaki kikulu nnyo abantu betugamba ti tulwanirira embeera yaabwe ekyuke okututegeera n'okukkaanya n'ebyetukola. Era obadde ndowoozo ogamba nti kati tuyina abali mu people's government, waliwo n'abaagala enkyukakyuka abakyali wabweru waki wa people's government. Ffe kitusanyusa singa ffenna tubeera wamu, kyetweyita si kikulu. Oba omwagamba ti people's government kyatondebwawo bano bokka tutondewo erinnya edda, ekyo si kikulu. Tetulwanirira linnya, tulwanirira enkyukakyuka ey'okumenyaawo obufuzi bwa mmundu, bwe lutalo oluliwo. So ffenna tulina okubeera wamu mu mbeera eyo. Nakugambye nti tumaze ebbanga lino lyonna nga tugezaako mu maanyi mangi ge tutaddemu ag'ekitalo okulaba nti okukaanya okwo okukola ki kubaawo, tekunabeerawo. Era nze siri musanyufu nti nzija wano n'enjogera byenjogedde ate enkya omulala gwe tubadde tutudde naye najja n'ayogera byayogedde, oba oliawo ebimu nga tebikola ki nga tebikwatagana. Era nze njagala nkeese tikubanga ffe byonna byetukola oba byetulowooza nti tukola tubikola ku lwammwe abatuwuliriza. Kati bwe tubanga ebbanga lyonna tulemu okwekolamu omulimu eno mu bukulembeze, ate nga temutegeera lwaki abantu bano balalu ekibagaanya okwegatta ne tuva mu mbeera eno kiki. Abantu bo batuufu okubeera banyiivu, kubeera abeeraliikirivu ku ngeri ki obuvunaanyizibwa bwe tulina mu bukulembeze gye tubututtemu, nga tebategeera kiki ekigaanye. So nze ebintu bibiri nabagambye, era ndudde nkigamba nti olutalo oluliwo si lwa bukulembeze. Satanere si lwakuba Besigye alwanirira kubeera mukulembeze. Ne wookutuwaaka gye twayitamu, jjukira si nze nali ngikulembera, nedda. Honorable Mpuuga yali mukulembeze waffe mu lutalo olwa wookutuwaaka. Tekyagaana ffenna okwetaba mu lutalo lwa wookutuwaaka kubanga Honorable Mpuuga yali akola ki? Yali atukulembera ffenna, yali coordinator waffe ffenna. So nze ne wabaawo coordinator omulala, olutalo lwo nga lugenda mu maaso siyulinaako buzibu. Bagamba gwe buzibu. Anti wulira abagamba mubekenenye baani. Kubanga nze siina kubuusabuusa kwonna nti ndi kizibu ky'amaanyi eri Mwami Museveni. Era Mwami Museveni kati kubanga takyasobola kwogera ne wabaawo awulira oba bamukolera, tebakyasobola kweyogerera ne wabaawo abawulira. Kati beerimbika mu ffe ne batandika n'okwogererayo wabeewo abategeera. So amaloboozi agamu gemuwulira nga gafubutuka mu balwanirira enkyukakyuka mugekenenye bulungi, kubanga agamba nti nze ekizibu twagala nakyo tukiteeke mu ddiiro. So mbadde nkugamba nti nina ekirowoozo nze kyenina nti mu kifo ky'okwekolamu omulimu eno mu opposition naye eno mu bufubo abantu nga tebamanyi ekigenda mu maaso, ne balaba nga tetwegatta, ekiseera kigenda, abantu bafa amalwaliro, bafa bwavu, bafa bbula lya mirimu, abantu beekyaye naye batulaba. Mulenzi oyita Bobi Wine. Besigye bigambo byonna tulina weyogera ku Bobi Wine. Tali mu kabineti yo, tetulina timwogera naye, abantu bagamba
baagala kumanya bamanyi lwaki tokkiriza lwaki tovaayo nti abange ebintu mbirabye mwagala kujja kukulembezebwa mu Museveni mwagala kujjako Museveni ani gwe mulaba Kyagulanyi Bobi Wine kale nga nange Nasa Kisabala yagamba nti mwe Besigye Besibagala yagamba mwe Besigye tuzibakuwa ebyo tubere mu byafe bya buli minutu nnene nsere kugusobola kulaba Besigye mutugambire biri byakoze emyaka 20 tubitegedde mu mwezi wa Ddembe tetumubuusabuusa twagala agambe nti abange eddimabega muwe Bobi Wine akalulu avuuka ebagamba. Of course nokumbuusabuusa waliwo abambuusabuusa tulowooza nti n'amalobooza agosigawulira gagamba nti Besigye kyekimu ne Museveni era bagamba mali kyagulira dokita baga nti okoze kinene okunywereza Museveni mukulembeze ate noddamunoga tebabuusabuusa abaliko bagamba nti wabeerawo nti kati Besigye wazzeewo omuntu anajja anakwata mu Museveni ng'oteekawo ekintu ekisooka mwali mukulonda okulembeza obwa FDC newagiramu ati ntuwagira mukisha muntu n'abavaako n'akola ebibi ebisijja kugendayo kati waliwo Besigye ekitambula kikya Bobi Wine kati walese People's Government era obugule abantu obajje ku Bobi Wine ensonga gye baba okuweeko endaba y'ebintu Museveni mulimiza muyinza webale nnyo ssebo simanyi okutuusa 2016 bwe nalemesa okulwanyisa Museveni okumugjawo kutuusa 2016 nga tenatuuka kuva 2016 kutuusa 2016 kutuusa 2016 ani gwe nalemesa eyali ayagala kujjawo Museveni nenekiika mu kkubo lye nemulemesa kusinziira abantu ku bye boogera njagala ontegeeze bagamba nti nalemesani kubanga nakugambye anti obawulira byowulira byondeetera abantu bye baagala okumanya kutuusa 2016 ani ngamba kutuusa 2016 kubanga Bobi Wine azze tuvudde mu 2016 kutuusa 2016 ani gwe nekiika mu kkubo lye mulemese okujjawo Museveni kutuusa 2016 kiki kyenandikoze kyesaakola okulaba nti mwami Museveni avaawo nze ng'omuntu oba ne FDC ng'ekibiina bwe yamala okutondebwawo kubanga yo yatondebwawo 20mwenda nze natandika okulwana ne mwami Museveni 2001 kiki kyenandikoze kyesaakola kiryoke kiveewo okulowooza nti omuntu ono yeekobaanye enoli kiki kyenakola kyesandikoze kyogamba nti singa teyakola kino tekyandivuddemu. So bwe wabanga waliwo okukaanya nti nkoze kyonna nze ng'omuntu ekisoboka mu busobozi bwe mbadde nabwo kutuusa 2016 okulaba nti enkyukakyuka ejja awo wajja kubanga waliwo kinene ekitambudde. Ekyokubiri nakugambye nti ne 2016 yennyini nze nali sikola ki saagala kwesimbawo. Nakutegeezezza nti nze okuva mu buto sikeeranga kunoonya bifo bya bukulembeze era akiwakanya antegeeze. FDC gye twatondawo nagikolamu bisanja bibiri bya kitundu. Ekisooka kyali kya myaka 4, ekyokubiri kya myaka 2 ndowooza. Navaamu 12 nga nkyalinayo emyaka 3. So
ayagala kulemera mu buyinza lwaki ava mu bifo nga tewali kimukase ayagala ebifo lwaki talina kifo kyonna olwaleero kubanga olwaleero tewali kifo kyogamba nti ono ayina ekifo gundi mpozi gavumenti eno gyengamba ey'abantu ey'abatalina ddoboozi kyetutaddewo naye tewali kifo oba mu kibiina oba wa kyendina satanle singa nali njagala bifo oba njagala sente ate ekyandizijje gye ziri kubanga nze nali mu gavumenti eri nzije kubeera mu makomera nga gwe mulamwa gwe nanoonya okuwangaliramu so n'ekirala waliwo ndowooza abalowooza nti okuvuganya ku bwa pulezidenti ne nakyemalira nti kintu kyakusanyukiramu n'olwekyo kintu kyakulwanira tekiri kuvuganya nakyemalira omumalirivu ng'ono mwami Museveni kyetaaga kwewaayo okuwaayo obulamu ng'omanyi nti onoofa onoolama byombi byenkana era nze mbategeeza wenasalawo eri 2 nti kati kanyingire ekiwanja kanyingire ekisaawo tulwane nasooka kuyita famire yange ne mbategeeza nti nsazeewo okubaleetera mutaawaana kubanga eyo gyenyingidde mutaawaana tegujja kuba gwange nzekka nammwe ngubaleetedde n'olwekyo nja kutegeera singa temumpagira sijja kukitwala bubi kubanga kyengenda okukola kyentandise kati kyakubatuusaako obuzibu era bonna babadde wabweru w'eggwanga nga badduse bali mu buwangamuzi omu ali mu ntaana kulwanyisa nakyemalira si kyakuzannya so eyo tuvuddeyo kutuusa 2016 era njagala abantu mutegeere nti n'abagezaako abalala webali mu tawuni muno teri akyayagala kugezaako lwaki kubanga si byangu eyagezaako yenna yagezaako mbuzi mwami Bwanika gwe simanyi kyamba kye naye ngeri yabadde agezezaako kati emirundi esatu naye abagezaako bonna maawo yagezaako mwami Bidandi yagezaako Betty Kamya yeeyo mu gavumenti n'abalala bonna si kyangu n'olwekyo nze si kyekintu nti nsanyuse ndwana nnyo mbeere kandidate kulwana ne mwami Museveni tekiriyo ayagala okulwana ne mwami Museveni yenna naye nga kulwana si birala nakugambye nti nembabazi singa yajjanga mulwanyi oba oli awo nandimuwagidde naye saamulabamu bulwanyi ng'agamba nti yamanyi ngeri gy'anaakuumamu akalulu onookakuuma oti naye mugamba ntegeeza bw'obanga obyoyogerako byakalulu ebitategerekeka ebirala sijja kukuwagira genda feka tweyingirire tutuwane so anayingira kulwana yenna amuwagira sina mukalulu n'enkyala nakugambye nti olutalo sinze nnyo kulukulembera era sikyakwenyumirizaamu okukulembera lutalo nakugambye wokutuwaaka sinze nali mukulembera ajjemu kulwanyisa Museveni ate kulwana nani ayagala okujja kulwanya kulaba nti obuyinza bw'abantu obwawambibwa mundu yenna ajjemu wagire era nakugambye nti nina ekirowoozo kubanga nakugambye nti bino byonna obadde obuuza bano lwaki tebali mu gavumenti biki naye nkugambye waliwo eyagambye nti tetwayogera kubanga gwobakyaza waliwo eyagambye nti saayogera naye mulabe teri omuganda wange Bobi Wine njogedde naye emirundi mingi era naye akikakasaza abadde akyogera titusinkana twogera era ebingi tukaanya nekya people's government teri kyesaamutegeeza so ekirowoozo kyennina
kiri nti kubanga obuyinza bwammwe abatuwuliriza si bwaffe era n'aliba mukulembeze olutalo lwe tuliko lugamba nti aliba mukulembeze aliba mukozi wammwe si mukama wammwe njagala mutegeere enkyukakyuka gye twagala tetwagala kukyusa mukama waffe nti waveewo ono atufuga nga gundi king of kings nti waddewo omulala nedda twagala omukulembeza n'addawo abe mukozi waffe nga ffe tumubuulira ekyokukola ng'alina kukikola bw'agaana nga tumugjawo oyo ye mukulembeze gwe twagala era okuba nti mmwe mulina obuyinza kati tubanafuyiza okubakuumira mu mbeera embi ddala bbula lya mirimu nannyo obwavu oyita mu kibuga omwo n'okaaba amaziga bw'olaba ekigenda mu maaso muno emisana n'ekiro okaaba amaziga abaana abalemeddwa okusoma amagezi agali mu nsi yaffe amafu kubanga tewali kigayamba abaana n'olwaleero abaana bitundu 4 ku buli 100 eby'abaana bakonye kubanga tebalya mmere ebawa obulamu ezimba omubiri bakonye baana 40 ku buli 100 ero ly'eggwanga tuzimba ggwanga ki nga bano bawuza tuzimba highway neekolera ng'abantu bafu so waliwo obwetaavu bwa mangu ddala obw'okulaba nti enkyukakyuka ejja mu ggwanga lyaffe n'agikulembera nabagamba nti nze ekifaananyi ekyange tekijja kusiba okununula ensi eno ayagala kukulembera olutale enkya ajja alukulembere gwesikaanya naye yangamba nti gwe luveemu ddayo eka kubanga teri yandeeta mu lutalo era ndwana nange mbeere mu nsi ekola ki enongoofu era kuva mu lutalo vaamu gwetuula lwaki era abanamulabe wansi kubanga olutalo lwonna buli asobola okulwana omwetaaga akole ki alwane bwe twali mu nsiko twalina n'omwana obuto era gwali musango bakadogo ndowooza nawe meddi wali kadogo tetwagamba nti kubanga meddi oli muto tosembera nedda buli asobola okulwana alwane ne muzeeyi bamuzeeyi obajjukira bamuzeeyi twalina muzeeyi ng'akuba n'emmundu muzeeyi baliwona nga balwana buli mulwanyi yenna alwane lwaki oyagala nti bwe tuba tugenda mu lutalo abamu tebalwana kugezaako ki anti kugezaako ki okutereza ensi eno ng'anyaani okugitereeza anti ebbali nzikiriza naye bali mu lutalo bw'oba ogamba nti abamu tebalwana ekigendererwa kyo kibaaki ti abamu batuule nze nagambye sirwanirira bukulembeze oba bwa lutalo oba bwa kirala era genda yowulirize bye nayogera 21 nali ngamba nti bwe tunaakyusa ensi eno 21 temuliddayo kumpulira nga neesimbyewo kubanga olutalo lwe tuliko nkakasa si lwakunoonya mukulembeze lwakunoonya ggwanga bwe tumala kufuna eggwanga ne lifuna ssemateeka aleetawo obutebenkevu ebitongole bya gavumenti ne bikyuka tosobola kuwulira Besigye nti anoonya bukulembeze n'olwaleero sinoonya bukulembeze nze era sirina kyenkulembera nakati naye nagambye nti okubeera mukulembeze tolina kuba nakifo bw'oba olaga ekkubo nti ekkubo lino lye litutuusa ne bw'obanga tolina kifo abantu bajja kuliraba nti lituufu bagoberere so bassebo ne bannyabo katutegeeragane nze kyensaba nti ffe abakolera mu buyinza bwammwe abaagala ffenna twejje mu mbeera eno mu kifo ky'okwogerera eno mu bufoofufu nga tewali kivaayo ndowooza kyandiyamba singa ffenna tujja ne tutuula wamu ne twogera nammwe ne musobola okutegeera kiki ekitusibye kubanga sirabawo ekyama
tuje oba DP reunion etule wano oba people power etule wano oba people's government etule wano tuogere kiki ekiganye musobole okutegeera mulabe w'ensi eno ani musobole okutegeera ekisibye kubanga singa tukkaanya tewali na wiiki eno gye tuyingira lwaki eggwanga lino terikyuka tekiriyo mwami Museveni yatuuka dda ku ttaka ali ku ttaka yeebase takyayina security ye kenyini alajjana nti Kawukuumi yamutwala takyayina security mwami Museveni alajjana bulajjana takyayina byanfuna economy yamugwako olwaleero ne sente ezitambuza ensi n'okugulirira kwagulira takyazina budget y'omwaka guno butabalika 32 naye ze basuubira kujja mu misolo gyonna gye batukaseeko gyasimu gyaki ze basuubira kufuna butabalika 15 kwa 32 obwetaagisa omwaka guno ne 15 tebasobola kubufuna kubanga kuva budget we yatandika mu Gw'omusanvu n'okutuusa leero buli mwezi tebatuusa target gye baagala so teziriiwo ne 15 we babufuna era ebbanja lyabo amabanja ge beewoze kubanga eggwanga balitambuliza ku mabanja kwewola nabo bali mu bamanerenda yensonga lwaki abasumbuzi bonna baggwa kubanga interest rate eri waggulu esente mu kifo ky'okuziwola abakola ebizaalisa eby'obugagga baziwola bano ababbi mu gavumenti so interest amagoba galina okusasulwa ku sente ze twamala dda okwewola kati gali mu butabalika 8 so ku 15 we basolooza 8 gwa kusasula interest ku mabanja olwedde ge balidde ate nga balina n'okwewola buli 17 omwaka guno we batalina gye babujja so economy yabatabukako dda bali wano mwami Museveni ali wansi yeewalula wansi abantu abe yalimbanga ne bamukkiriza tekyali bwalimba ensi yonna yazukuka takyalina buwagizi mu nsi eno owulira bawoza simanyi tuwangula bululu ate lwaki tulina bamemba ba palamenti bangi lwaki tulina ba LC1 ebyo tebitegeeza buwagizi obuli mu nsi laba Congo mwami Kabira era n'olwaleero yagamba balina palamenti y'abantu 305 ba MP ba Kabira naye ekibiina kya Kabira tekyafunye na kimu 10 ku bwa president tekyalina kyakubiri naye mu palamenti alina bakiise 305 ku 5 kubanga yenkola y'obubbi akakiiko ke yateekako biki byonna abakozi eri wansi kuva abasirikale bab'emiruko abeegombolola abaki bonna ababeera omwo mu kuyamba mu kubba akalulu so bassebo ne banyabo ono takyayina amaanyi gonna security twogera nabo balinze teri atalinze mugabani mu gavumenti ye twogera nabo ebintu so abeebwera abawagiranga wano nabo balinze baagala ekintu Parliament of a special who to the Dr. Kizza Besigye President People's Government awe endaba ye public of CBS otambula n'okumanya batulira ensonga nyingi n'ekimmanyi esinga zinyude bulungi ate baagala interview agambye banansere kutwagala kugala Besigye mu interview abamawulire wali wansi okubantusa mukaka zennyini wansi wali mu masengera era kyaba kujja okugana batulidde kikatonotono musobole ate naye okuba waali mwagala bisibuzizza kwa bingi osobola okujja n'omubuuza wano waali kusaba mukaka zennyini ku masengere amawulire ejja kuwagira kana mu gimuli ninjalagera musimu doctor obadde okyanyonyola nti obadde onyonyola ensiga bwetambula kyabadde ngamba nti abazungu nabo balinze olutalo bannayuganda olwedde baluwangudde ffe tukyabasibye mu mbeera eno era nasabye nti tujje tukubaganye ebirowoozo ekiganye kiki kubanga tekisoboka kubanga nti Besigye yagaana olutalo tekiribaawo nti Besigye agaanye olutalo kitya tekisoboka kujja kwogera inazze tekisoboka mu lutalo si mu birala kubanga nze nkakasa nti ono yawamba na mundu
lutalo lwe tulina okwekolamu omulimu kumusindiikiriza era si kulinda maaka guli wabula n'olwaleero kyenkugamba ti ayagala kukulembera oba muganda wange Robert yayagala okukulembera lutalo onamwagira Bobi Wine nga lwaki simuwagira lutalo si kirala lutalo nagambye nembabazi singa yali ali ku lutalo yali muwagidde naye ebirala byonna lutalo era nkugambe mbadde nkugamba nti already mwami Museveni ali ku ttaka eggwanga liri mu ddubi tewali kigaana lwaleero abantu bafa buli lunaku abatandifudde ne tubataasa twekolemu omulimu leero nkya luli nabagambye nti amaanyi gonna ge yalina mu security mu byenfuna mu buwagizi mu ggwanga abeebwera bamuwagiranga ne bamupika mwami Museveni olwaleero balwana nabo mpozi asigadde nga yeesibye ku muchina yakyamuseyakyezi so n'olwekyo eggwanga liri mu kaseera ketagisa kusalawo oba ffe abakulembeze ffe tusibye ensi mu mbeera eno nga tulemeddwa okwekolamu omulimu eno gye tutuula waggulu tujje tutuule ne bannayuganda twogere ensonga bategeere ani asibye ekintu kino dakiika zirya bimuzibulayo tulina omutawaana ne bannaffe Rwanda gyokyogerako ki salo bazigadde begonna byafuzi President People's Government Uganda ne Rwanda birudde nga waliwo obutakkaanya bunene omanyi era ekimu ku bizibu ebikyatusibidde mu mbeera gye tulimu olwaleero abantu baffe buteekenenya ne bafuna okunoonyereza ku nsonga balaba ebiri kungulu bye batambula nabyo abangi so abantu wano babadde bagamba nti mwami Museveni ne Kagame bonna kyekimu bagamba Museveni yava Rwanda bonna kyekimu naye nga balina enjawukana nnene nga owulira bwagga bagamba Besigye ne Museveni bonna kyekimu kubanga baveeyo naye nga tekisoboka so mwami Museveni n'ab'e Rwanda balina enjawukana nnene mujjukira balwanako n'okulwana okwennyini okwatta abantu bayitirivu ekisangani mu Congo so enjawukana zibaddewo nnyingi ze sirowooza nti nsobola okuyingiramu kati nenzi mu kaseera akaliwo nenzi naye nga ndowooza bwe zitakwatibwe bulungi zo zennyini zandivaamu obuzibu bw'amaanyi. Hello. Ekibuuzo n'erinnya gy'osinzidde. Njose nyanjo munakugeni nsinzidde kakukala bakuba tubadde tubulimanyeko olw'ensonga nali nalwala mukugulu kuno. Akati mwami Besigye mulamukiza naye mwami Besigye ebbanga ly'omalidde ddala nga weesimbawo wagamba kalulu oba akabba naye tolinaawo kiwalaga bannayuganda nti nwanira kalulu kange akalulu kange bakabba nti kambeeko nekyenkola ndabike nga nwanira obuwanguzi bwange ekyo tewakikola. Ekibuzo kyange ekyokubiri banno bamaze ebbanga nga bakugamba Besigye twegatte ekyo tokikiriza. Okay, dakiika ziri 42 zaakaita ku ssaawa 5 beera mufunze. Hello. Nani? Ekibuuzo. Omulogeragera kikakadde nsinzidde namukola omuwala kyatambuloza kukuludde naye mukulu w'ekigye mulamukiza era nemwebaza okugumira ebizi byonna ebibadde mu Uganda muno naffe tubadde tubiraba naye kyemekera kiri ekintu kimu tewali bannayuganda tulinga ekintu kimu mu iso tetuli mabeganga tetwagala kudda nti ate ate managaka wali watugamba tugenda mu kooti tumazigera muti naye tuwasalawo tetugamba ekintu kimu nti mutadde wano bannayuganda mujje tulwane tugigwe bamusibiri yakola yagenda mu nsiko n'alwana dakiika. Hello.
ekibuzo n'amanya Dokita nga President Museveni yava mu nsiko nga talina kibiina kya butuufu kyonna yajja nakyo. Munnayuganda omukindowooza nti mulimu katemba wakati naye nga bino byonna mwabiteekateeka babiri. Ekyokubiri nti bwe twali wano mu ssanja ekiwakalu lwakawedde ewandegeya nga bw'ogambye nti wali okulwanyisa maanyi nga siga mundu ewandegeye wafiira n'omwana lwaki tewasobola kulabira Bannayuganda kukozesa maanyi ng'ate twaliwo okwewunguludde ebbanga lyonna. amanya n'ekibuuzo obukwabula ono sebuyogera nekakajakubaneeterero mukulu tokakiza Besigye kulamusizza omanyi owalaawo ekikombe kiremedde mu kkubo mwena mutandika okwewaliriza nti ono golemezesa golemezesa naye ekizibu kiri kimu ekikabekiza okweze buli kimu naye omusajja alimeze mu kkubo so tulina okwegatta etwabanga tuta ekikonde mu kkubo era abantu abagamba kimanyiza kikiriza Besigye nti bali naffe abo bebalebe eggwanga bekalisiza Besigye obenyebenaffe era bwe tujja kubeera amabeegawe mpaka nga tuziza President Museveni e Rwanda. ezimala kukola essaawa mukaaga. Hello. Sebali kukkiriza taata baasi ndowooza banasana bato mwami Besigye muve mu katemba wabula. Hello. Hello. Sasa karibu siku jetatu karibu. Data yawa tuweleza yenze teknono Besigye tuwanya banaye. Yimba densa ba yegate kushirika people power kina kitambuza n'ekintu. Wakati kina mama. Okay, Besigye tuwegate people power. Hello. Mwe bali kuweleza. Amanya nze kati makoro kama na nimukibuga omulodi kyakulembera kireko yankiikirira. President nkulamusiza era nga mmulize People's Government ekulemberwa Dr. Kizza Besigye. Ekisomera ddala nze nina ennaku omuntu wavaayo n'agamba nti Dr. Besigye adde ebbali kiwulirangako mwami Museveni okubabeera Rwanda gye yava nga Museveni avwanagana nabo okuleeta embeera mu yamugamba ntikeraawo kubagamba yabwana okuva ku Amini tetunnatuuka kukwenunula nga tugamba omulwanyidde ebbali. Ekyokubiri Dr. Besigye kyentusaba nkwetayiridde obukima olw'ebigambo era tutandise okulowooza nti engeri mwami Museveni gyali ku nkola y'ekiyeekera yaliba nga yatukulantingamu abantu omuntu naye eyita ow'opozisoni n'ajja ku leediyo n'amala essaawa 2 ng'ayogerera alumba Besigye evudde ku mwami Museveni n'ogamba oyo ow'opozisoni ng'akkatiriza Dr. Kizza Besigye bw'otunuula embeera egenda mu maaso mu ggwanga lyaffe nga n'akalulu mwami Museveni wetwogerera ayagala kujjawo okulonda ng'ayagala kukuleeta mu paalamenti enkola eyo tugende twetegese tutya okiziyisa sebo minisita wo mu local government naggosa sekuggwawo mutwebalize akola omulimu gw'amaanyi wafufai naye nga tukyakuliko olw'okuba tuli mu lutabaalo era tujja kugoberera ebbanga kyonna nze makolo kavuma. Hello. Assalamu alaikum Kulumedi. Wa alaikum salam. Nakyobuuza Besigye. Ekibuga ky'obulenje. Sebo twali mpande nga tuziika ow'ekitiibwa Kiwaga Kizito. Mukulu Bobi n'ayingirawo Besigye yali ayogera manye amaloboozi ago galina bulungi. Naliwo nange. Nakulaba nali kutudde mabega. Mukulu Besigye n'atunyonnyola bulungi nti omulaba nga nze sisobola lutalo ng'asobola alabise enduulu n'evuga okuwayire tebamuwanika wakulunguza walabawo obulungi bateesa babalongoza ago nga tuzannyire mukulu Besigye azze ebbali tumuwagidde emirundi ena bokuwayire akwate ekintu ng'omalewo bwere. Mwebale nnyo banaffe mwenna abasobodde okukuba amasimu n'okuwa ebirowoozo n'okubuuza ensonga ezimu banaffe zebogeddeko mbadde mba namaze dde okuzinyonyola bwe twava mu kalulu 2016 ekyakolebwa nga kinyonyodde bulungi era namanatuta ekiseera kinene nga nkyogerako nti tulwana
ku buwanguzi bwaffe n'olwaleero tetuddiriranga. Jjukira kusooka nali mu kkomera era nakyogeddeko. Bwe nali mu kkomera mu abaali ebweru, olutalo lutegeeza nti mwe mulina okukola ki? Okwekolamu omulimu. Olutalo luno si lwa Besigye nti y'anaalwana aggyewo Museveni. Naye asobola okuba nga abalaga ekyokukola. Naye ekyokukola ffenna buli omu alina obuvunaanyizibwa obwenkanane bwa munne. Kubanga n'okugabana eri twagala tugabana ekyenkanyi. Tosobola kubanga oyagala kugabana kyenkanyi nga toyagala kukola kyenkanyi. N'olwekyo buli omu yeekolemu omulimu. Olina kukola kyenkanyi. Buli omu yeekolemu omulimu. Era gye tulaga naye nabagambye nti twalinamu obunafu obw'enneetegeka yali nga temala organization obukulembeze obwali mu bantu n'enneetegeka y'obukulembeze obwo yali temala abasobola okusitula abantu ne babaako kye bakola. Era ndowooza bangi abampuliriza mukimanyi nti kuva 2016 gumu ku mirimu gye tukoze kwe kutendeka abantu baffe bategeere ekyokukola, abakulembeze babeereyo mu bitundu byonna, era kye tukoze ne tubeera bamativu kati gyekiri. Omulimu gwo gubadde gutambula na kati gutambula. So n'olwekyo enneetegeka yo weeri olwaleero teri kitugaana okukyusa embeera nakati. Teri kitugaana. Teri tugamba lwaki tuleke mwami Museveni amale ekisanja kye. Ekisanja yakijjawa mu bubbi. So tulina okumwanganga kati. Ekyokubiri nabagambye nti nze ffe aba People's Government ebbanga lyonna lye tumaze nga tetunatangaza mu butongole People's Government tubadde tugezaako okulaba nti ffenna tutambulira wamu. Ngeri gye wakyaliwo obutakkaanya naleese wano ekiteeso ku mbuga nti mu mbeera eyo ffenna kati tuteeseze mu bantu bawulire entegeka esobola okukolebwa. Officer offers you free SIM cards and amaloboozi agagezaako okututemaatemamu, amaloboozi agagezaako okuleetawo entalo wakati waffe, maloboozi ga bulabe. Abantu balina okugategeera. Ensonga lwaki ngambye nti kijja kuba kikulu era njagala ne kukiwa bannange. Ffenna tujje twogerere wamu nga tuli wamu tutudde wamu, tuleme kutuula mu bufo eyo gye mutamanyi bye tuteesa. Tujje wano tutegeeze eggwanga oba waliwo ekituganye kati okutambula. Ekiganye kiki? Kubanga ze sirabawo n'ekiganye n'ekimu. Nabagambye nti si bukulembeze kubanga waliwo ayagala kubeera mu bukulembeze, sirwaniriranga bukulembeze. N'olutalo luliwo si lutalo lwa bukulembeze, lutalo lwa kufuna nsi. Era abakitegeera nti lutalo lwa kunoonya mukulembeze nabo baba bakyamu tebakitegeera. Lutalo lwa kununula nsi. Kati abamu omanyi Abaganda baalugeera nti atamukutte. Abamu balowooza nti okukulembera olutabaalo nti kyangu. Nabo bagezeeko balabe embeera bweri. Kati waliwo omwami agambye nti ndowooza abadde Makolo Kavuma oba omulala agambye nti abantu abalumba Besigye ne batalumba ekizibu gye kiri. Ekyo nange kindeetera okunyolwa kw'amaanyi nti abantu ensi efa. Wano omwaka oguwedde ekyokulabirako Abamerika baakwata omusajja yaleeta wano enguzi n'agiwa mwami Museveni. Obujulizi bwe buli nti mwami Museveni yali anguzi. Eyamuwa enguzi ali mu kkomera n'ekyamusibisa weekiri byonna birambulukufu nguzi. Omuntu akkirizibwa atya kubeera ng'atudde ng'omukulembeze avaako ebitiibwa byonna bamuyita Fountain of Honor ng'aliko omusango gwa nguzi? Teri agoogerako mu palamenti basirifu. Eno abagamba nti balwanyisa enkyukakyuka abasirifu teri ayogera titulwanyisa omubbi obubbi buno. Nedda kizibu Besigye. Besigye myaka 2 mu egityo gyemaze mu lutalo tewali sente ya muwi wa musolo gye ngisanga. Sente zaffe zonna abazirya abaleesewo obuzibu be mutayogerako olwaleero.
abakutte ensi ne bagyonoona yonna naye kati abamu kyenva ngamba nti tulina okwetegereza era oli mutuufu ndowooza mwami Makolo nti amaloboozi si gonna naye amaloboozi mangi agali muffe agoogerera muffe maloboozi g'ababbi abo abaagala ensi ereme kutunuulira ekizibu gye kiri tusigale nga tuli eno mu kwekubaakuba basigale nga bayinaayina ensi nga bagimalawo so bassebo ne banyabo amaloboozi gonna agaleetawo obulabe n'okwekubaakuba eno gye tuli tugalwanyisize wamu era nze njagala mutegeere abo bonna abalowooza nti bawagizi bange saagala obe ng'ovuma abalala abatalina endowooza ng'eyaffe bw'ovuma manya nti toli sikutwala nga muwagizi wange baleke tekitegeeza nti aboogera ebikyamu tetubawakanya bawakanye naye tolina kuvuma tolina kusuula amayinja nedda banyonnyole nti ekyo kyoyogerako kifu era ensonga lwaki kifu yeera naye tuleme kubanga tuleetawo entalo ezitaliiwo tuleme kuleetawo okwerumaaluma nga omulabe yafadde ali wansi tulemeddwa kumulinnyako ne tweddiza ensi yaffe ate bwe tutamulwanyise mangu ne yeewalula n'atuuka kufuna amafuta gano gayita agage nga tukyali mu mboozi wano n'afuna sente z'amafuta mumanye nti tuwedde n'olwekyo kino kyamangu mwaka guno tulina okwekolamu omulimu tulabe nti ekintu kino tukyabya abanaabaawo abanaafa tufe abanaalamba balame ensi yaffe etereere nze wendi timweteefuteefu okulwana mu ngeri yonna nabagambye nti obukulembeze nze sirwaniriranga kifo bwe wabaawo ayagala ekifo ky'okubanga yakulembedde olutabaalo nja kumusimba emabega tulwane nabagambye ne wokutuwaaka sinze nagikulembera onaleba mpuuga yagikulembera naye nga akulembera lutabaalo abali mu birala emboozi endala lutabaalo lwakukyusa nsi olinamu Nangoze olinamu Vaisiwo Lukwago owandiika ebbaluwa ngo basaba mu bibiina gye bava kwangi Nangoze wa DP naye kumuwa ekifo kye wali badde owandiikira DP mukuwe nze siwandiikira bibiina nze mpita abantu abaagala kujja tukole ffenna si kati bo bwe babanga ebibiina byabwe enkola yaabwe baagaza baluwa kuzifuna eyo gye bali ebyo bibiina byabwe ne bweba FDC siwandiikiranga ba FDC ne bweba ki ffenna nagambye nti obuyinza bwe twogerako mu people's government twabujja mu kalulu 2016 era abantu abo obuwagizi obwo bwava mu bibiina byonna n'olwekyo kiba kituufu ava mu kibiina kyonna okujja ne tukolera awamu naye nga bwe nakugambye era oza kuwumbawumba nakusiibulako eddakiika zosigaza bizuka njagala kwebaza atali kandi okutakiza Besigye ku lwa bannange tukola programu mu CBS z'ebyobufuzi njagala kwebaza okwati so tuwayo obudde n'ogyonyonyola abantu bali baagala okumanya people's government n'ebyalo bino ebyobufuzi bitambula sigadde kiri kimu kyokka ndowooza kyekya obona okuma okwesimbawo ekyobuza si kyakakati onakoma okwesimbawo anti nakutegeezezza balpepa onobaako nakutegeezezza nti nze bwewabaawo ali mu lutalo siina kulubeeramu nti nze nkulembedde naye ng'ali muki nga lutandika ddi
kati leero kubanga era waliwo nsonyiwa waliwo abaagala tubuuse amaaso kati tutunuulire 21 naye ng'ekizibu kiriwo ddi leero lwaki amaaso tugatwala eri ng'ekizibu kiriwa ayagala kukulembera ajja akulembere leero lutabaalo lugende mu maaso tutereeze ensi buyinza bukomewo mu bantu era ayagala kukulembera amanye nti akulembera ffe ng'omukozi waffe si mukama waffe ebyokuba n'abakama baffe ebyo bikoma betuteekawo nga bakulembeze balina kukola byetwagala nze lwe lutalo lwendwana nakugambye nti kuva mu buto sirwaniriranga kifo so basebo ne banyabo nga tuwumbawumba mwami Museveni atudde mu ntebe gye yawamba mu bumenyi bwa ssemateeka obukulembeze bwe mu bumenyi bwa ssemateeka obwo tetubukkiririzaamu era ffe tujja kukola kyonna ekisoboka okulaba nti tubulwanyisa mu ngeri yonna buveewo kuva lwe yawamba era ebigenda mu maaso byonna eneetegeka nazibabuulidde abali eyo mwenna betuzze tutegeka tutambula nabo mubeere bulindaala mubeere nga mwetegese mubeere ku wooma mwaka gwa bikolwa ebitujja mu mbeera eno ekyokubiri nagambye nti tulina okuteekawo embeera yonna etutabaganya abaagala enkyukakyuka tutegeere enkyukakyuka ki gye twagala tutegeere tugifuna tutya ffenna awamu era tutegeere n'enkyukakyuka bw'emala okutuuka etambuzibwa etya bannayuganda nammwe mwenna tubikaanyeeko ebintu bino byonna era nateesezza mu lunaku lwaleero nti tuleme kwogerera eno mu bufo fofo emabega ng'abantu tebategeera ekituganye okubeera awamu n'okutambula nabagambye nti nze ku lwange ne ku lwabo bonna bali mu gavumenti y'abantu teri kitugaana kukwatagana n'abalala bonna era tuli beeteefuteefu kukwatagana n'abantu bonna okulaba nti tugenda mu maaso era tetulwanirirangako kuba nti waliwo ekifo kitulwanirira n'olwekyo nteesezza nti wabeewo enkola etuleeta mu maaso gammwe ffenna twogeraganye nga muwuliriza wabeewo debate mu bakulembeze b'enkyukakyuka nga bwe tubeera ne national debate twafuna national debate nga tugenda mu kalulu kulaba ensi tugitwala tutya kati tufune debate mu baagala enkyukakyuka eyaffe abantu bategeere ekituganye kwegatta n'okumaliriza ensonga eno kiki tukijje mu ddiiro nga ebintu tebinagenda wala eggwanga lirifuna ebizibu ebirala nabagambye nti gwe tulwana naye yagwamu dda ali wansi era ketugenda mu maaso nga twerwisa okukimaliriza kijja kutuleetera obuzibu n'olwekyo tukiggale era kyangu nnyo okukiggala era ffe tuli beeteefuteefu okukiggala n'olwekyo bannange bonna mbakoowoola byonna gye bali bwe tubanga tulemeddwa okwetereeza eno emabega tujje mu maaso g'abantu nabo bategeere ekituganye okutambula ffenna awamu ne tumalawo ekizibu ekibaluma embeera empitirivu obubi ennyo ebaliko kiki kubanga bwe tutakola ekyo tubeera balabe gye bali ambuliza njagala kwebaza ekyali Dr. Kizza Besigye abadde ne Roland mulaba to ate ne Jeno Yesu Kristo yabadde kumpi nnyo wano amwamula mu kino nekiri njagala bebaza mbadebuliza bulungi ebisinzidde okuwuliza tugende mu mawulire ne Dan mwebale nnyo Ssaabasajja Kabaka wangaale ambuliza tweyanze tudajja kula musinkana olunaku lw'enkya mbadde na David Kamba akumenta